Nkwanirizaako gwe munnange akyajekomiddeko ensi Buganda anti munnange ensi Buganda akuno kwe kwaffe Kabanda Musoke ow'ennabalanga ebukoba kyaggwe wano nze nkubuuzaako munnange olunaku olwaleero ng'olunaku olwaleero kyenkuleetedde ge mannya agatuumwa mu kika ky'Emmamba era ng'olunaku olwaleero nkuleetedde ago agatuumwa mu ssiga lya Miiro Luubu era nga tukyali mu kika eky'Emmamba wabula nga tutuuse ku ssiga erya Miiro Luubu mu balenzi tulinamu Miiro, Kakebe, Nakazaana, Ssemasaazi, Lwanjoka, Kifamba, Mbogoli, Kakuku, Kasawuli. Nsonga ate abawala tulinamu na Miiro, na Kifamba, na Mbogoli. Ago ge mannya agatuumwa mu ssiga lya Miiro Luubu. Abange ebyo si bisusseeko awo wabula nindirira ku mulundi ogunaddako ng'ate nkuwa ekika ekirala Kabanda Musoke ekanzire ennabalanga bukoba kyaggwe tuddingana ate ku mulundi ogunaddako. Ayi Katonda kuuma Namulondo.